Olunaku olw'eggulo bawanyondo ba kkooti bafulumiza ekiwandiiko ekirala ku by'obugagga by'obusiraamu bya mirundi 8 ebirindiridde okutundibwa olw'ebbanja libabanja ekitebe ekikulu eky'obusiraamu eri obuwumbi obuli eyo mu 19. Mu bino mwabaddemu n'ekitebe kyennyini ekya Kampala mukadde. Kino kiddiridde kkooti gye buvuddeko okusingisa ekitebe kino omusango gy'okutunda ettaka ly'essemba buli emirundi ebiri ku bantu ab'enjawulo. Kino kyawanise emitima gy'abasiraamu era ng'abamu ku bakiise mu lukiiko lw'okuntikko mu busiraamu kubadde Haji Musa Muyinda ashiikirira Lubaga Munziri mu disitulikiti. Sendagire Huzaifa akiikirira Sheema Sako Haji Abdu Kiyimba akiikirira disitulikiti y'e Lwengo bavuddeyo ku nsonga eno. Haji Abdu Kiyimba agamba nti kati luno lwoya lwa Munyindo abasiraamu lwe balina okweggya bokka mu nnyindo. Naye ekizibu ekisinga obukulu azaaki bagamba entakera nga Mufti takyagoberera amateeka ga busiraamu. Bwe nasooka ne njogera ku nsonga z'essemba bule abasinga omunye ne boogera ebigambo ebyabwe baagala okwogera. Nye mbategeeza nti ensonga z'essemba bule ezinaakomya zijagenda okukkakkana ng'obusiraamu bwa Uganda buguddemu nnabe etabaagalawo. Ekiproti ekyo bwe kyavudde mu Uganda Muslim Council batemyetemye mu proti zonna nezigenda mu kampuni ez'enjawulo. Sente ezavudde mu kizimbe ekyo saalazeewa bakagitunda. Kuliko omukono gwamu bakyabaani. Zenasembuli etuule erabe emisango gitulina mu kkooti tugikoleko nga tebinnasanyuka. Tubadde tuwandiika all the time naye tebatuwadde mukisa kutubuulira musango gitulina mu kkooti bakutuleeyo. Ekyokubiri tubadde tubasaba nti tuyite Zenasembuli twapuruvinge budget era nga bali awo kasooka bwe baatulonda bwe bati tetwapuruvinga nga budget tetumanyi bwe baspendinga tetumanyi bwe bayingiza we don't know and this is a company limited by guarantee. Obusiraamu butugamba mu constitution yaffe gye tugulembera fenna nti essente ezirimu amagoba haramu. Essente ezirimu amagoba zonna haramu era zambidde ne mu busiraamu okunfuna ennyongeza mu ssente ezitali zizo oba ogudde wakatiwo olutalo wakatiwo ne Katonda era ne mu constitution yetugamba nti omukulembeze oyo ajiba kukulembeze. Buli musiraamu yenna ali emuti mu Uganda olwaleero kyavuddeo ku Uganda Muslim Council okusinziira mu constitution ya Uganda munnange kikukwatako era okusinziira ku mbeera eriwo n'obuvunaanyizibwa obwali waweebwa abantu abali ku kitebe okuva ku management executive joint session bonna balina subsection emu ebafuga nti singa once you become incompetent in your service automatically oteekeddwa okuba ng'ova muki ova mu kifo ky'oba olimu. Kati bano bakunze bannaabwe saako abasiraamu okweyiwa ku kitebe ekikulu kino ku lwokutaano basobola okubanja ebintu byabwe. Weesabira baganda bange abasiraamu amasheeka mwenna abali ebuuyo musajja mukola ebintu byaffe bigenda nsaba kimutoka twekunge twekolemu omulimu tulwanire ensonga z'obusiraamu tusse omukono fenna ku supulimu kanso olunaku olw'ejjuma tukampinga ku supulimu kanso gavumenti ejje tubuuze ensonga kye bagambye butagoona tuginnyonnyole bena abanga erina ensonga enneesimba gera bagenda okumulirira oba amulirire mukama affe amulirire ffe tulina mutawaana kyekisinga okweta propati za busiraamu zive mu katale k'okutundibwa Mufti babanga bavunana bavunane bwe bajjenga omuntu kubanga yabikolako n'omukono gwe kweguli n'esigiri kyakweziri n'ebifaananyi bikwebye ne transfers kweziri. Tusobola kugamba nti abantu abakoze ebintu bino bennyini ate basobola okuvaayo bakola ki ne babirwanako olwakuba babikoze nga babimanyi be babirimu era kati tebakyalina legacy egenda mu kkooti oba okukola application for constitutional review ebyo byonna tebikyasoboka. Ekyombadde nsaba nti collective responsibility y'abantu fenna abasiraamu bali mu Uganda even nani muslims lwaka eno public institution. Tugezezaako okunoonya ku mwogezi w'ekitebe ekikulu ekya Kampala mukadde ashwafuzibwa muvawala naye nga takwata simu ze.